Bino by'ebirooto n'amakulu gaabyo. Omuntu okuloota ng'olaba bakuyiwako amafuta. Bangi be mpulidde nti naloose nga wali wanjiwako amafuta. Amafuta gano gatera okuyiwako omuntu ng'anekaanekanye. Oba oluusi abamu tuba tetubamanyi, naye kasita oloota ekirooto nga bakuyiwako amafuta, jaganya kubanga gw'obeera mulonde wa Katonda era ng'olina okumuweereza. Era abeera akuyiyeeko amafuta ye kennyini, amafuta agasumulula, amafuta ag'essente, amafuta ag'okuwangaala, amafuta ag'obuwanguzi, amafuta in abundance, buli kimu amafuta ago gaba gakirina. Amafuta ag'okuyimba, amafuta agajjudde buli kimu eky'obwa Katonda. N'olwekyo bw'oloota ekirooto ng'ekyo, manya nti gwe bakuyiyeeko amafuta ag'obuwanguzi, ag'okusumulula abantu, n'ag'okuweereza Katonda. Jjukira nti mu bulamu obwa bulijjo tukola emirimu gya njawulo. Era mu mirimu egyo osangayo abantu abawanguzi, mu egyo emirimu n'abo abalemererwa. Waliwo abantu nga balina amafuta g'okusinza. Waliwo abantu nga balina amafuta ag'okusumulula. Waliwo abantu nga balina amafuta mu baana. Waliwo abantu nga balina amafuta mu kwogera, nga bw'ayogera osobola okumuwuliriza olunaku lulamba. Waliwo abantu nga balina amafuta mu kuvuga ebintu eby'enjawulo. So n'olwekyo bakuyiwako amafuta ago, weebaza Katonda era omusabe ekisa ekikuuma amafuta ago galeme kukusala. Subscribinga, olaikinge, sharingirako ne munno ayiga ebintu bino.